Kawefube huo kuluwanyi sobu sanyo umanyi duanga amiwam, obujojo bia balimi na dalava kasori. Government ye mutongoleza kuchaloma kukua, mugombola ye nabale mdistrict ye mukono, kunimiro ya Haji Umarudumba. Seweka tu kila wano, tuwa soka okulooza, nti kekarike tumanyika ndi ulira. Mujimanyi? So, omanyi engeri jekari ya moye birime. Kari yangachi, ngandi ulira. Atongo zedua wakunga wafuna njisi wakwilime. Muministri ya vio ulimi okuli Steven Biatware. Neokrut Okasa. Mukusoka Haji Dumbalambu za wakungu wano. Engeri obusanje mwono nede mu kasoli we. Abande kuike suwa mkumi nebili. Kari ya kasoli, keku kawansi dalamulimi. Yekavane kari yachini kazi ya kasoli nga mwrabe ni kamsanya au. Oluvanyi mababu fuyite, okula gabali miengeli ya dagalalino, jeliko za sebu amo, nebipi mebitufo. Chetukeza ako kube nyonyora, edagaleri njilina kuingira muchi, kumutima kwa kasoli. Commissioner Biatware ategezeza abalimi nti akawuka baba kafuide kikatwalire sawa wakati wa 2048 mw'omunana okufa era n'abasaba okujumbira okukozesa eddagala lino. So kata akawuka bwe kaba kekwese nakagenda kuzalibwa munaku musanvu bwe kaja nekagezaako okulya kaja kulisanga mu kirime. Oluvanyuma bagabidde abalimi eddagala ekika kya striker ku bwereere nga terikoma kukuta akawuka kali kungulu kokka wabula liyingira ne munda ne litobuba bwekwese era asuubiza nga bwe bagenda okulondoola eddagala eriyingira mu ggwanga okwewaza abalimi okugula ekyupule. Mbategeezezza nti baakuddako kugaba bomba eri abalimi ku bwereere. Twasabye akasente bwe tunafuna endala tugenda kubongera. Okusinzira ku byakazulu wa ministry, omusanyi bwakatuuka mu district ya 5-3 era nga baakuzituukamu zonna nga bakabira abalimi eddagala lino. Basooka kulaba sayinizi zaako naye nga katono nnyo kugenda kutuuka mu November waliwo eddagala lye twagaba obudde obwo erya dimethoate ne cypermethrine population eyaliwo ng'amasindi n'ebifo ebirala ne kakanamu. Akasanyi kano kasinga kulya kasoli pamba no muwemba.